mwebale kwekuumira ku Ugandan lifestyle. Amanya nze Sega wa Morishid. Abaagaliza bye munjagaliza. Era abasiraamu mwenna, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbaagaliza ekisiba ekirungi, sofa kyakatambula kondowooza ennaku ziizo zigenderera. Naye katusabe nti kigweko bulungi nga tukyali balamu ate nga tuli bulungi. Wano ku lifestyle tuwongera obajjukiza nti mwenna bankuba kyeyo nga wandiyagadde okukima ku kisaayi ky'ennyonyi entebe okutuusiza ddala yonna gy'onaabolaga. Oyita ku 0 7 96 68 52. Kale mwenna abalaba okusinziira mu mawanga yonna gye musinziira. Mukimanye nti tubaagala nnyo bwe kasita obeera mu Middle East yawo, that is Saudi Arabia, UAE, Jordan, Oman, n'amawanga Kuwait, kosa ne Bahrain. Mwenna muli awo tubaagala nnyo, kosa nammwe abali eno mu North America, kosa ne South America. Yes, ne tujjawo mu Europe, abali e Bungereza, abali e German, Italy, mwenna tubaagalira ddala Sweden, Switzerland, mwebale kulaba. Abali Australia, nammwe tubaagalira ddala. Abali mu ggwanga erya South Africa, ate abangi abayitirivu ennyo nga musinziira wano mu ggwanga erya Uganda, mukimanye nti tubaagala nnyo, tubaagalira ddala. Akati kaakati still era tugenda kuba nga tulaba programu yaffe eya leero, Byansi Reloaded. Omusoga agamba nze saagala kummanyiira. Nazaala ye musiguze, yasigula abaana be okusobola okulaba nga abawa abasajja be bataagala. Nonno tugenda kuba nga tugimalayo oba tugenda laba nga tulaba gye biggweera, ate n'oluvannyuma tube nga tuzzaako programs endala. Ekisiibo kino eno kyatukwatamu mu mpolampola, ky'ovuola ennaku zino ebintu byaffe bijjamuko mu kasoobo olw'ensonga tuba tulina okwasaganya munnange ebintu ebisinga obungi nga tuli bakkakkamu. Ngeye mulaba programu zizina eno sometimes zibeeramu ensasagge, kati munnange omuntu oba wasiibye ate n'omala n'odda eri abantu ne bakukyankalanya ne bakumalako wuzu, ha, oyinza okumalirizanga ebintu mwattu bigenze mu bukyamu, ate nga mu buli kintu Katonda gwe tukulembeza oba yasooka. Naye bijja kuba nga biddamu mpola bitambule, content mujja kubeera mu mulaba, era buli kimu kibeerere ddala kirungi maridadi sana. Yensonga lwaki nvaayo ne ngamba abantu mwenna mu kisiibo kino eno mujjumbire okwejjanjaba. Naawe wadde obulwadde tebuluma ggwe, bw'omanya nti siga balina obulwadde bwayogeddeko obusobola okujjanjabibwa, bambi omuntu oyo mugambe omuwe nnamba yange asobole okuba nga nkubira tumufunire eddagala. Ate w'oba nga ggwe amulinako obuvunaanyizibwa, mwana wo oba muzadde wo, nga mu butuufu gwe ateekeddwa omujjanjaba. Bw'owulira ng'ezimu ku ndwadde zemmenye mwana wattu zisobola okumuwonya, osobola okunkubira n'ongamba munnange njagala omuntu wange omunkolereko ku bulwadde bwebuti ne bwebuti. Tetuyina bulwadde bulala bwe tugenda kubanga tujjanjaba okuleka obulwadde obwa ulcers. Gw'obeerayo ng'otawanyizibwa obulwadde bwa ulcers, nabagamba ulcers zireeta ekikeeto atban, then n'obeerawo nga osiyibwa amaaso, omutwe ne gubanga gukulumira kumukumu, oluusi n'ofuna diarrhea nga bw'ogenda emmanju oyitawo, ate mwattu abalala n'ofuna constipation, sinakindi n'otandika okufulumya obukyafu nga buliko omusaayi. N'obeerawo sometimes nga omugongo gukumuluma teweebuuza. Ezo zonna zonna signs zendi mu kumenya mwattu omulwadde w'obulwadde oba ulcers osobola okubeerawo ng'ozirina. N'obeerawo ng'owulira ebyenda biriŋŋanga ebyesalaasala oluvannyuma lw'okulya ekika kya mmere ekimu, oba sekyo ng'oluddewo okuteeka ekyokulya kyonna mu lubuto. Nkubuulira ogenda tandika okufunawo enjawulo ng'otandisa okozesa linene eddagala erya abo mu nnaku 2-3 kasoogoberera amateeka aganaakuweebwa. Weebatyo omwezi gumu ku gumu ne wiikisi 2 ojja kubeera ng'ofunyewo enjawulo eri siriyaasi, era nkuwa garanti nti nno ogenda kubanga oteredde obanga owonye bulungi nnyo. Nawe otandike okwerira ku matooke, ebinyeebwa, ebijanjaalo, kossa n'ebyo byonna bye baali bakugamba nti biveeko olw'okuba oyina obulwadde oba ulcers. So obulwadde obwo
mujumbire okubanga mubujjanjaba kubanga otabujjanjaba nga bukyali bugenda ku develop me bugenda ku developinga wekange nga buvuddemu obulwadde oba kansa kansa owomubyenda kansa owemimiro oba kansa owolubuto so mwangwe atera still wogalira ausa zireta ebintu ebyenjawulo sometimes mubeera n'olyanga muno mumbirizi mukuluma manya nti gasoli ausa zizineno guziproducinga mwatu ayongera okusituka n'abeeranga adamaginga amaugwego oyo gasa asobola okuba maugwe ebituli kyovala sometimes osobola okubeera n'olabanga oyina amabwa mu mumiro kosa ne mukamwa mwatu mujanja b'obulwadde obwo ng'omukisa gukyali okubanga obulamu bwe bugagga bannaffe abali eyo nga gwe mbutuufu olabira ddala kiro zo zisusse we zandikomye manya nti ebintu ebyo bigenda kuleetera endwadde ez'enjawulo bigenda kuleetera pressure bigenda kuleetera diabetes bigenda kuleetera ne stroke ebintu ebimu ebyo era n'ensonga eyo ebeera ya bulabe nnyo eri omuntu yenna yenna kasitoobanga mwattu ogenda okulirira myaka eyo 5-6 n'okudda waggulu manya nti endwadde ezo zibeera serious nnyo ku bantu abalina ezi emyaka ate naawe mwattu ng'okyali eno mu myaka egya wansi myaka 2-3 manya waliwo kiro zotateekeddwa kubeera nazo nga weetaaga okusala ago amasavu yes kati waneeno ojja kufuna eddagala eriditoxinga omubiri gwo liggyemu obukyafu bonna bonna obukuli mu mubiri kosa n'eryo erijja okkirinzinga emisuwa gyo ebyo byonna bikolesitro bisobole okubanga biva mu musuwa gyo omusaayi gusobole okubanga gutambula nga we guteekeddwa okubanga otambula osale n'amasavu ageetoolodde ebyenda byo kosa n'ago agakuli mu mubiri agateetaagisa n'olwo olubuto bwe lubanga lusobola okubanga lukugwa eno ku bisambi nga mutuufu luyiseewo mwattu jumbira eddagala lineo lya abo lijja kubeera likutuukako n'obeera mitera w'amayanja yonna yonna delivery weeri teriina side effect n'emu eri omuntu abasajja nabagamba nti waliwo kye tuyita ekisumuluzo ky'amaka ekisumuluzo ky'amaka ekyo kintu kikulu nnyo tolinda muntu okugamba nti munnange onzise ennyonta naawe oli muntu mukulu osobola okumanya butya bw'oyimiridde ky'amakulu nnyo okumanya butya bw'oyimiridde n'osobola okubanga oyita ku 0-7-6-8-5-2 n'ofuna eddagala erigenda okutereeza amaka ago kosa n'okusanyusa mukyala wo n'olema kubeera nnakyemalira oba nnakyemalira ffe twabugoba nti addakiika emu ddakiika 2 ne weebaka oddamu nkeera ng'ekiro kyonna kyonna byagaanye ebyo byonna byonna byewale ng'ofuna eddagala eryo erigenda okwongera kumaanyi nawe omusajja ngu kuliridde nga mbutuufu ogamba nze emyaka gye gireese ekyo nedda okyasobola okuddamu n'oluyakitinga ng'omuvubuka tewenyooma so beerawo ng'okimanyi nti ogenda kuba oyambibwa bannange nammwe abaakozesa ku nkola eya masturbation nga yanafuya emisuwa gyo n'obeerawo nga mbutuufu oli wakusindika busindisi kusindika busindisi kiregeeza nti nno osobola okuddamu emisuwa gyo ne giyingibwa bulungi nnyo n'oddamu n'oyozebwa mu nseke munnamu n'ebikyafu byonna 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 ebyakwatirwamu ebisobola okuba nga bivaamu ne twongeza ne ku budde bw'osobola okuba nga omala mu kisaawe so ebyo byonna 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 tujja kuba nga tusobola okubigonjoola mu nsonga eyo nammwe abakyala obwagazi bwagaana yitako enamba ensonga zonna zijja kubeera nga tuziggusa era nga byonna bikutuukirako awo waddala ddala awonaaba oli kale obulwadde bwa pressure kosa n'obulwadde obwa sukaali waabanga tannakula nnyo kugenda eri ku levo ya waggulu manya nti asobola okuba nga ajjanjabibwa tuli ku pre-diabetes kasita kugenda mu ddwaliro nebagamba oyina pre-diabetes saawa yonna oyinza okudevelopingamu obulwadde bwa sukaali manya osobola okwanguyira obulwadde obwo nebujjanjabibwa naawe alina pressure nekkakkana kale ako kensobodde okuba nga mpisaawo katusooke tulabe ate biki ebigenda obeera mu pulogulaamu yaffe olunaku olwaleero nze Segawa Mulishidi. Kale mama. Kale. Sasa kula basi.
Kale mama. Era dese. Era ile. Tieno. Atie juri kulunchi. Kwa mtia. Piyo. Zahara aliwo. Wale. Onge tereka. Zahara. Zahara. Wali yeno mgenyo. Kati kye kikuzunzizza ng'ojja.
era nenda okulaga nga kituufu nkwenda era nga nasigala nga nkwenda wena wena mpulira mulenga nkwambala era akuleeta eyo n'akalabo kalema basada banjino abagaida betukola nabo ndese kalabo ndi mwavu anese akalabo akebeyi mukene ti mukene kalabo ndese akalabo kange nkalabeko kwigamba boli kabona kano kalungi kati era kakotoni banji bakazira kanda beko obona lese ka mulembe guliko tika kutuka kana kanda beko kamba lela beko ina zunga na bitano bitano bine byabana ye yabana kanogeza kulanga kantuka kalungi aba sajja mujja muzunga kamba ile ni wa ibanga roza tindi size ye so kontunulire ntunulira era ndeire nkwidi okuvaira boya gaga ne songa lachi nkobye ntya size ya mukazi wange neno yene yene so je ba mutwalira kegeze mutubona kale kangende ndabe ninga ndabo kolese ka mutu ti kubona bubona ye bwala mu kutuse nja yambala anti yambala mu speed tubone yambala omaze tugatta ompagira mfumbira omusajja ona tategera funo omusajja omulala tonde tata tegera tonde tata tegera uwategera nga tetegera bulungi nti iwotegera obwongo bwobulamu wasalawo waide wange waguma iwazala n'omwana omusango bagusaze sikumanyi nawe tomanyi kanonya omusajja omulala ate omusajja omulala yoli ali wa ono naye musanji kyokoze kibi nnyo kyekoze kibi Uganda tokirizibwa kuba nyazaalawo otiwe kankubuzeko iwoje oguma naye obe naye kuba mu Buganda tikikirizibwa ife busoga ndo tikikirizibwa obusungu bwabo ni nyosobola okola ekintu kyona kyona ono ni mukazi wonoole kuba biri gwoyena nalyo mukyala wange yoyo lwaki bakuwono gwotenda iwo onanga kikola amakulu musanji amazima gali nti kyokoze si kituufu tokirizibwa kulaga kuba nyazaalawo nga n'enseera ama mu Buganda nze mukyala wange yono kankubuuzeko wali obaire kuku niravuenigi ku mukazi wewatukana okwambala likaye Maliris. Akutuz. Mihandus. Chirunji. Tubone. Kuchi. Nena kwenda kujira wachende se. Oba jikutuza bulungi. Ngawe chikunumira. Njali mukazi wo. Eh? Mama Ronald. Wesi. Njali mukazi wo. Tineze baba Ronald. Yali bikadde. Leka kobere ko chindu chino. Bwetuzala omwana. Tosobola kutaba mukazi wange. Nze nze baba omwana wo niwe mama omwana wange ekitegeezo oli mukazi wange ekitegeeza ki tuboneko wova ye amaro nadi tuboneko nenda abunako ogambye sigina kulaga olwesi nga siri mukazi wo nenda iwe ekyo kidi otyo yes fine kidemi anze nkidi ngaoli mukazi wange kuba wetu mtu disaizi yo ndezo saizi ye kutuka kuba nkwidi singa tukwidi nga tikubona ngaku nakawe tukwidi aye mukazi wange mba mwidi era nkwidi nesonga lwaki ndesaka kutuka nkugambye entuusi oyagala nkoleki kale ndaga kulage nkulage ki ndaga kumbone mukazi wo ndaga kumbone kubuzizo mpise mukazi wo amaro nanti amaro nanti onde toche akasajja akajja kazunga kala anti ndagako kuki mbone kuwova ewe kutuze ndikwenda kubona kubone just sikila okubona kubona akatono kati teri
Nendo chitegele jame iso tingalia. Gabona kubone, gale kao. Mkugambie, teri. Amarona. Nisabu ondageku. Sikira kura. Kale kamfuka mene ondageku. Mkugambie. Mbune kubone, katono kati. Arundi na kwa kuo. Mkugambie, sigenda kula ka. Toko wa. Toko wa. Nenda kubona ku. Unawe malirizo fuka. Kale. Kale ndaga ko muti magwangu wika ikani. Echi chembe kula. Ndaga ko. Ngula gechi. Impale. Ndi mukazi wo. Ndi mukazi wo. Nze chidi ndi oli mukazi wa. Nka. Nze chwa ito bawa. Yeso so lo kunegana. Ebanga yona liona. Ni katonda aliyo identity nize babaru nani. Apo ndira kana. Sipo kulaka. Mama rona dika ikana. Iwo banga kukuna. Ati chiri. Love wetu kilo kunda lusa nzeni mtu atike wetu kilo kulaluka nitani ko kusiba munika na yakaji kulaga milioni yemeka msanji eh amazima gadi tisichitufu chokoze chibi nyonyonyo yes! Kwaza tidemi tichitufu ai kitufu kusinzira kitufu kusinzira obona ati mukanze mwa wakatondono ai niwe na wonabo to iyo fumbo kuida kabulunji ai atete kuwagiro owase makaga bwogalingi rebera jigali. What's up? Biyari mu, mubi kani. Ebanga ine neino. Ebiyari mu. Biyavao. Mwani mwani. Mwani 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 mwani. Omarilizi. Oho ye natuke kwa ita. Wete. Gwa sose. Nze tijia kufano nga tujire tuwe mbi. Oluwaji. Nena tuile yewaka. Oluwaji. Kubo demi okusikala wano. Tuile yewe. Kana kapale kagero kusigaza wale. Kenyamba de. Nze tisobola kujja ngati jire na ile kuba bwembere numba anene ngazi buwandu. Tisobola buli wandu kutukawo. Kali akaziko. E numba yangazi wako. Iwo kabona ati kaziko. Ayo kusinzira kuwena lingana nala. Nti tuba babiri. Bwembo mulala babuli. Soko tuno ni just dilo. Tunula. Wetegeze. Nenda kutegeze chitu chitu. Soka wetegeze. Niwe. Omukazi yali mumikisa dange dona dona nga buli kyenkola niwe ndogera obogere niwe sende lidula munsawo wali onnina n'otambala muteke ya magezi wa deju debe bya wawo nkakasantia netonze wetonze nachi netonze wetonze nachi ndandikire kala ba katono ekitogera ne zakatu ne chinene ndasobola okireta kale ndagapo ndagapo mbone kubona kubone sigenda kulaga amarona dio mara muamani kula chokola chioneka anga sana afile wanene chikusanusa yeah kubanze boine ngesi ekomi tikali na wandi wesobola kujanti chi ezidagwe kawaira chizibu changa chona chona wali woni byenti yo ebisere bisinga okobera abantu kuba oswala ni mbasada baino omuntu wali no mukazi okutuko ina kuchalo yali nsobijo nana kubulira so kobone bona sigiri wejile ngadi enjo chabulikana tunategera munanyizibwa bana na dibane chisa bana chisa ata chibine ino kuzala omwana obantu ngo mwana ali mulala omwana oyabo nabona. Kale zetonge mirwa chisa. Gebe rona diye chisa. Luna diwa abaye ganja kujamu chime mbomu kuhi. Nizi sigenda kuda makako. Oho, yaga, obato yaga osobola, sigenda. Osobola tuje tuwe mbingo uri jomu nana. Wakili otuke kubwa waka. Wakili otuke wakubu tuko. Waka. Nja soka sara mbamu. Chen diti. Omukaida azira buzibu. Boloza. Azira buzibu niwe tumweta nze ndamusaba
akirize tujye okimye mami oba okimyeze ati anti nkukobye nkukobye tujye tata sebo okwetondera kulwensobezo jezize zibawo saba kwetonda ono byakugamba byonna byakutaliimu ebyetonda byona byona bifu ekiri mumazima ono muwonoone funya isewo ate weyandikobye kati nsooka kina kyenna kusobya n'abawala amaanyi essimu okibe okijira ddala ku ntobo y'omusanji musanji okusobola okuwena nga bakulemeriza wagongo oyidye ng'oddirira omuwala n'ole buti ate omuko akoba ate ategera bulungi yakola ekituufu mulala oyo naali kukyangakyanga yakukyangakyanga akwize ku kizibu kiri nze ono malaya namala kabuleke wano kuba kindi nti malaya ulage ki nagala kugwoyambaire ye mukazi wo nze ndi nti oli mukazi wange aliwo iwe mwene iwe wotunuulira bwoti nga bw'ondaba nsaanira okubeera mukazi sooka oleke nkubuuze ku ekibuuzo Ronald mwana wange ani yamuzaala nze Ronald yandi taatya tegeeza baba w'omwana we iwe oba omweta otya tata Ronald okay kati kyensaba kiri kirala kuba kiri ekyokuba musaala wo tekijja kuvaawo paka mirembe n'anaku aye kyensaba kiri kirala kyendi nti ekiyida kuwaawo nkugambye sigenda kulaga bw'oba towulira jja mukanga ne sigenda kulaga kyokoba odemeeriyala ŋŋanye kale oba odembi mpe empale yange nenaaba nakuweye mutyo kankuyambe enkuddize kasasirowo mba kale obulire nebwa weesala amagwa kwe kino kyokoze ojyozo okubye empale eyi kyokoba ekirabo bakidema ate ekyo kirabo kitunuuli kale amanko nze njagala gwe obuli bwatandika okwebaatika kwano wabulaku omukazi akwana omusana mukola oti neyo nsa nti gwe njagala gw'okola ebi ekisiiru kati nze kibi okwagala oli ategeera okutoolaku nga bakuloze bulo gaye bakati bakuloze ng'obwongobwo butegeera lindirira embeera eriwo okusinziira embeera nga bw'eriwo nange sikyatutemu walawo okusinziira nga bwe kiri sikyasobodde kutwala muwalawo era ono yabirese kambireyasabira munju yange gyobeera wakugula n'okalaba bwetereoa wano Chichirabo. Wa kuba nembale. Ya wabo. Eyo mpale. Kazi wo limugumu. Na msajja geto lina magezi. Op bien. Gwe mwenye. Sokolo kujiro wa imona. Eh? Kuita na aja. Tochira nga mulundi ko kuba. Wali kulira. Nsobolo kujitabe na aja. olw'embeera eriwo sonyi wanze musanji naye nyazaala otomukuba mbeera musanji olw'embeera eriwo kumukazi omukazi oyo nasinga kwonona bintu kubicyankalani wejje emitwala anagange wegano wedi wenagatola konene kaja nekatukunamiranga ejoni kalabe bwekatunula kalingalo nondo mulinye emulyango
Olowoza gwe mulungi we kali mu nsi muno. Kati mu. Ya basi okuluma nju yange n'ogenda. Kuluma ogende. Abantu bakoowu nawe twakukoowa. Bako wadri kutuwa bako. Kwa ni wapawa. Mbaka ni liratu wako kata mtu waje uwe. Sani. Nse wembuliza osewe. Owe da nimera kuongo. Nguwa kana. Neo biyako zile hebi kuwa kina nzi. Kwa kala biyendele njimbalu mdono. Kala wangelewe yo kuile. Kule mbele kumutu. Kwa mbuko yenda. Mbuka mbuka mbuka. Musanji. Nikilizo li musanji wangu. Haya titikisana uwe kuwanzi. Na wasa muku. Mteke ile mbele limu. Iwe woka alineka. Zahara. Zahara. Ndi mama. Eko wende oliyao. Kato oluwadde. Mali wande semu. Sajja chinkubye. Ate nga kulanga ki? Mama, uzeru kudaka abo kalese. Olutuuse. Mama, aguza akapale. Kye kirabo kyandeetedde. Nangamba nyambalemu. Asose ne ngaana. Ngawai kangende nyamba. Omuvumye omukoze eki? Mami nganyo genda na ye. Kakati uruo. Echo nga chechi kubia. Ye mama. Kira biko omuvumye wese baddo. Mami se omuvumye. Na ye. Uze wubute akapale. Akapale kakozo katiate. Alese kira wuche akapale. Ove ye juwa nukola mpolo mbulile. Chichi. Takulumiza nnyo. Mama, omusajja angambye neyambula embo mulageko ku kapale. Mu nju eyange? Mu nju eyiyo mama. Ng'empale obuwala etuuka ku ekyo? Ya mama. Oba kukuti? Tankute n'angambye ajja kunkwata. Wali wafa? Ye mama. Kati tukole ntya? Simanyi mama. Tuyite polisi? Naya gambi, agenda kunzita. Kati ya kapale koka luwa tulaleto. Mama, kapale agenze na ko. Akagenze na kona we nukiliza batu wale palo ni mwana muto. Nabinze mama. Mbani mamalaga jejiajia ni abatio. Aruga akuloga. Mami ogambi eti. Aruga akuloga, msajia wakwe ubake mirungi ejuwele. Ateka chomkubi ya mpale, mudiruchi. Kweta chuhuli angakoti ya mpale bajirogi lako. Sikimanyi mama. Naye wamuliisa, tuwa muwaki. Ate mama wali, wate wali. Kati gwo wuliro tia. Wali agadde okugenda naye. Nedda mama, nze sigenda n'oyo. Tunakimala tuti ekyo. Nze simanyi mama. Kati ekiddako ki? Agambye oludda agenda kunzita naye yette. Kwa kutubi chiteke mpolisi, guwala botia. Simani mama. Echizibu jino chino chia kandulida. Kari, nga wama nga wagamba siya. Nole chumaleka nebe. Kuzala kuhuza. Ono muka zeu wa. Kuzala yono nga msajia munu. Wawana kwa muka zeu wemele yate ya mati. Mumaka. Mulia. Ono muka zitibu tufu. Wemba siri mutufu, chie chimuke ya nyanga. Wandi mulesi. Waba ganti siri mutufu. Wemba siri mutufu, chie chimuamba zeu. Amaka kane wenu ndijoga ili emu. Nga kasati munu ni mulala. Kubo kwa ine, emiru ndi ine, emiru ndi watu kilo kuida mumbe roti neno. Olwile wongo nga soma. Nikuwe nda kuuza ya chibu ya chilala muna sema. Ebange ili liyo mazili niyo na mkunga uwe tolole na wano. Wali ya weni msaada wamu. Simula wangamu. Wano wali wapa wala wameka mbaka gana. Ndawa wabini. Ama wala wala wali wali wana wabini. Bakari tukana kufumbilo. Damu ya. Ama wala baba bijaba mbaka gano. Bakari tukana kufumbiru. Batu. Tiba fumbo. Bafumbo. Luwa chiba bawayi. Nibenda nipati yalo mama wayi. Nzole mba ile niku mkuba. Olo yesonga. Na nomusiguza. Ene msanji. Usungu weko ukuma. Bapi sista bubino. Msanji. Msanji wakano kono ukuma. Kalo kestie tagisa. Opa kye pale yomwana wango tani. Boku mkule. Na ya tuka wakumbu watamuvula bunga. Kala kuzito ya ngamba mganja. Jangambye mbungende yonchimu umwana. Gwe ya galotia. Omisa yiko mwana anga avuna avuna. Echila kumisajyo ya gala mwetu. Wano mtu marila mwumadizi vise. Nda mama. Echito kucheche.
Mama, ekituufu nange simanyi. Nina okumanya kuba kyali kya mmwe kyababiri. Kati kati naawe n'okiyingiramu maama. Kati bw'ekiyingiramu tutegeka ntegeka ndala ate kati gw'otandika bya bulogoni musajja mu ayagala kuggyayo mwana. Waŋŋamba omwana tumuteekeyo yakumalako emirembe ofune omusajja omulala. Kati ekyo ŋŋenda kikola ntya? Simanyi maama. Kati mami gwe mukulu, kati gw'olina okumbulya, gw'olwanye ku ntalo. Mba nwanye ku ntalo, nze nali nkulazeeyo taata w'omulala. Nadda maama. Wano wali olabye omusajja omulala. Kati biri byo biba byagaana, ate gw'omugwe, ate ŋŋamba nnono omwana, ate gw'omugwe wagamba nti omusajja tomwita. Kati nze nkikola ntya ekyo? Kati mami omusajja ajja yeetire wano, naŋŋanzite. Sembadde empisa, ndowooza okenda. Mami bulijjo nimba mbu onjagala. Era kwe kwagala kwe nninawo. Ng'ate ŋŋa etufumbira oli omugagga. Omugagga tumuwe muto. Kubanga kati nange ndabye ekyewunzikira bw'atandika okutwewuubako. Nze ŋŋenda kikola ntya? Mami ompadde. Nze nnali mmanyi wamala toddayo. Naye mami Kaakati ekiki kye nnina okukola? Musajja ogenda kuloga ate otandika okudduka nga ku musajja gw'osuubira ogenda otandika okwetwala wekka. Ekisinga se mbadde ŋŋamba ke ndowoozezza ate ke nkaliyo. Ate mama nzira oyo omusajja. Nnaasala musajja omu ky'okijjukidde. Nange nzira ya nzira. Saabasansa. Mwebale kwekuumira ku Ugandan Lifestyle byonna mubirabye. Kale. Kamba siibulire wano eno ng'ambagamba assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Mwena mwena abaagala okujjanjaba obulwadde obwa ulcers, pressure, sukaali, kosa n'omugejjo n'abasajja bansindikanjake musobola okuba nga muyita ku eyo ennamba. Nze Ssega wa Morishid. Katusikane olunaku lugenda bya lwakusatu tumaleyo ensonga zonna ku lunaku lwokusatu ate kulomukaga tujja bwe tutandika program yaffe endala. Nze Ssega wa Morishid.